Abaka parliament abakulembera mu Latif Ssebaggala n'akulira oluvu kenya government bavayo ne basaba omukulembeze gwanga ajjo kafiyu abantu basobola okwekolera n'okusaala obudde bw'ekiro. President Museveni mu kwogera ku lunaku lw'eggulo yategeeza kafiyu wayina okusigalawo wakati mu kutanga okusaasaana ku kirwadde kya COVID-19 era n'ategeeza nga abayisiraamu babadde baagala okusaala ng'obudde bw'ekiro, kino yakigaanye n'abasaba basalire mu maka gaabwe. I'm also a godly person and I remember what we learned in our catechism courses. God is in all places. God is omniscient, all-knowing. He is omnipotent, all-powerful. He is omnipresent. Omnipresent is in all places. God is here where I am now. It's not a mosque, it's not a church, it's not a cathedral. It is a tent, but God is here. So, I can pray here and God will hear me. So therefore, nobody should put our people at risk in the name of praying. That's not religious. Okusinza ku imamu w'omuzikiti ogumanyiddwa nga Nsera Masjidi, Sheikh Muhammad agolokosanga mu kimanye Masaka, ategeeza nga kafiyu bw'abakoseza ekisusse naddala mu ntekateeka y'ekisibo kyabwe. Abantu baffe abaalizza okwesinza Allah batya gavumenti yateekawo kafiyu. Tarawiha etandika 2:00 nga n'eddakiika 2:00 ng'eggwa ku 3:30. Obudde obwo abantu baffe baba bali mu buzibu n'okweraliikirira n'okutya okukubwa abasirikale emiggo. Tusaba omukulembeze w'eggwanga nga waali omumuli gwa Uganda atwongereyo ku budde ne riziki tetukyasobola kunoonya ssente ze tuliisa abantu baffe olw'okutya emiggo nti obudde tulina buki butono. Wabula era wano w'asinzidde n'awanjagira abayisiraamu abalina okuddukira abatalina okulanga basibulula abo abatalina. Okuliisa ku banaku emmere, okuliisa ku bamulekwa nakyo kiri mu birungi. Ye Abdu Kasujja ono kansala w'omukitundu naye akuwodde abazira kisa okuvaayo kuyamba abateesobola. Tulina obusobozi nga basobola okutugulirayo kusibula ku basiraamu muceere, suunga, babituleetere ku muzikiri wano twongere enteekateeka. Egunsakiddwa Kiza Boniface ku Rakei TV Mbendo.